Katonda yakuwa obulamu n'ogenda n'oyenda naye si yakutuma obwenzi. Katonda yakuwa obulamu n'ogenda ne weetunda naye si yakutuma weetunde. Katonda yakuwa obulamu n'ogenda mu bidongo n'onywa omwenge n'okola buli kintu kyonna ng'oli mulamu amagumba gonna n'oganyenya omubiri n'ogutawaanya nga togutawaanyisa Katonda naye ng'agamba ekyo nakyo kakikoowe. Ajja kikoowe ekisa kyange bwe kirimu ebikkulira ajja kuvaayo. Kyova olaba Togwaamu maanyi olw'ennamula y'abantu, beeranga n'essuubi olw'ennamula ya Katonda. Kiwandiike, do not despair because of people's judgment. Always have hope of God's judgment. Do not despair because of the people's judgment. Always keep that hope of how God will judge you. Abantu basobola okugamba nti oyo tasaanidde. Nyina abaana mu church kati bawera abajjudde ettatu ku mikono gyabwe mu bifuba ku mugongo bazina ku mabeere bazina buli wantu wonna naye baali batya okuyingira mu church. Omuntu bw'alaba ttatu alowooza nti wafuuka setaani. Katonda alokola ava munda tatandikira bwe baateeka ttatu. Mwebali kati abaana mubalaba bali free. Tubeera n'abaana no mu Sunday service mu night prayer mu lunch hours n'otunulira neighbor wo n'ogamba nono naye ali mu church. Kaakati oyo bw'aba ali mu church gumirako bugumizi. Yes, bw'oba otudde n'omuvubuka ng'asibye enviiri ng'ali mu church guma bugumi. Kitegeere nti wano waliwo Katonda. Kubanga Katonda tayita bantu abatalina experience. Katonda ayita abantu abalina different experiences nga bazikooye. Matayo 11:28 mujje gye ndi mmwe mwena abakooye era abazitoowereddwa nange naabawummuza. Kati oguluba n'ebintu ebyo olunaku lumu ne bikukooya. Era eriyo omuntu wano nga ne bw'okola otya tagenda kwendako yayenda yamala akimanyi temuli magoba totawana kwetega. Okitegedde. Era tulina omuwala wano nga ne bw'omuyira sente mmeka aba sente yabalina yabalaba sente temutwala. Yatereeza obulamu bwe bw'alifuna alina okwagala. Alina okwagala bw'aliba alina ne sente ejja kuba bonus naye kati kyayagala akimanyi. Tulina abawala muno nga abagagga bonna babamanyi naye ng'amanyi temuli makulu. Kati sente zo tezimukubaganya. Era tulina abalenzi ng'abalungi bonna baabalaba. Yajja akooye